and lifestyle. Amani yanze sega wa mmolishi. Tuli wano wa president. Natera tufunye wo omugenyi omulala president kwa ngambi nti jangu tulabe ku nsonga yo no mchala. Ukakasente nsonga zino nzikwatako ate ne nzimaliriza. Ne ngambo waye kambereo ne wano mbere omujulizi ene nsonga ngetandika ate na wa ejeja okugwira. Waliwo mchala ono mama manyagugwa. Manyagange bavitana kanobe Esther. Nagenda nefune namba ya. Soko linde katuno. Omchala yenakanobe Esther. Era atuse mu office ya president. Wabanku bacheyo era nga asinzira wanene mutundo ku madala. President oze songa zineno gwazi sobola. Omchala ono yenakanobe Esther. Njaka kusawo soko oboze kubatula bano luvanyuma tugene maso. So muri mutya abalabi baffe ku Ugandan lifestyle. Okay. Tuli butereevu direct mu office yaffe wano nga bwe tubagamba ntuba tuwo nga tusolovinga ebizibu eby'enjawulo n'okuyamba ku bantu ab'enjawulo mu kiseera kineeno nga bwe tutudde waneeno abasatu tulinawo victim era nga gwe solution mbadde nsaba maama otubulirekokko buzibu ki obukulesa wa president era oyagala kuyambibwa otya. Obusibu bwange nagenda nefuna enamba najija ku social media nga bamba sikakanyebo ku masiki atono wazi. Okay. Nagenda nefuna enamba najija ku social media nga ya mwami mkalazi Michael. Okay. Aina kampuni etwala abaana okukola bajiyita mkalunet. Okay. Kati nemba contactinga ne tubanga twogera nabo. Ne bangamba nsoke mbasindikire sente bankoleko nsobole okutambula. Okay. At first nemba sindikira milioni emu n'ekitundu ne bampeereza visa. Sente ezo yakugamba zisindika ku akawunti kuki? Aina namba gye yampa n'angamba engeri gy'atabeera wano Uganda aina namba kwateeka sente ezo. Okay. Nansindikira namba ne ntekako milioni emu n'ekitundu ne muweereza message. Sente naziraba kati namusindikira visa ya mwezi gumu. Kati omuntu ali eyo ayinza okwebuuza. Bwe mwali mu chatinga ku WhatsApp, aina amaloboozi ge yakuweereza koko? Yes, aina amaloboozi ge yampanga twogera. Okay, ogaina? Ngaina. Okay. Kati bwe namala omuweereza ezo sente milioni emu n'ekitundu nampeereza visa. Visa yali ya mwezi. Visa zaali bbiri, yampeereza emu eraga 90 days, emu eraga 30 days. Kati ne mugamba nga tebikwatagana, n'agamba tugenda bikyusaamu. Nampereza eye yomwezo ogumu na ngambe yu ya etimanya ediko insurance na damu na abimpereza na ngambe yu jetugendo koze se yomwezo ogumu. Wenjo gali la ya guwa koda katimbade mokubi la masimu nga mule mirako nga mbuza uza ngenda kuweleza tiketi nga tena musindikira date milioni bili chitundu. Kati wasoka no sindika milioni emu na chitundu? Yes, nasoka ni sindika emu chitundu. Bogatake bili chitundu ze milioni nya. Kati kubyo nawafunako eyo visa yaregwerako mwezi ogumu? Yes, nafuna eyo visa angegwako mwezi gumu. Yagwako. Okay. Kati olwaddamu nalabanga mulemeddeko nampereza ka booking, kalinga ka booking nga ngamba ngenda tambula. Okay. Awo nako mao. Kati pasipoti wali already ogirina? Ya, pasipoti yange nga ngiina. Okay. Kati nenziramu ate ne njogera n'omwami mukaluneti kenyini era ku simu n'angamba ffe tetukulina mu system zaffe tetukumanyi. Sente wazisindikira ani? Nayogera ne mwami mukalazi kenyini nga yampa namba kwensindika sente n'angamba engeri gy'atali wano Uganda tebalinawo office. Kani ani agamba nti mu system yabwe tolimu? Mwami mukalazi. Mukasera ke kamungo muweereza sente. Nga maze muweereza sente zonna kubana soka ne muwa emu kitundu nampeereza eyo visa. Okay. Nangamba kati weereza tu booking e ticket ne muweereza milioni bbiri n'ekitundu. Kati sente ezo milioni nya zo wazifuna otyo ziwaayo? Nazeewola kubanga nali njagala tambula. Nga bamaze okutugamba nti mukaluneti etambuza abaana ne bagenda ne bakola otambula ku social media. Yes, otambula mu mwezi gumu nga abantu bangi bamulangira nnyo nange kwe kugezaako ennamba ze. Kati kyembuuza sente ezo miliyoni nnya wali oziweereza mukaluneti ku nsonga ki?
wali oyagala kutambula mwayogerako ku mulimu ki wachi zali zaki kuba wali wabateka mu sente nga ngamba ngenda kola kwa kirina kino kino sente zo milioni nya zali zaki bwa made ki ya yeah, yangamba ngenda kola bwa made na yenga mchiyumba cha bazungu ne mugamba chiyumba cha bazungu mbanga enda funa sente meka nga ntadde mu milioni nya na ngamba bo genda kufuna milioni emu ne mitwalo chinana milioni emu mitwalo chinana eye mugenda kola mchiyumba cha bazungu yenga ngambye ngenda kola mchiyumba cha bazungu Chimba chaba zungu mubu wala bu. Katika katuma. Mchimba chaba zungu wa Muamerika e Dubai. Mdubai kubanga nalini sose mubu. Zana ngambe mili mwiboje vaina ja. Ja Mdubai te vaina nsindala yonaje batu wala bu. So no mweleza milioni zo nya. Nemo milioni nya. So volo kutambula na yeka titugenda mieze na sitambula anga. Chia sembeyo kugamba nti. Nti mu system zaabwe siri. After a long time ngatada mu message zo. Katika kati kambuze. Bwe mulundi gwo gwaso okukubecho obagwe gubadde gweno soko kugena kuche. Nedda sibwe gusoka. Nali nakolako. Okay. Wale munsiji. Era nali mu Dubai. Kati kwena kwena balabira ko ku social media. Kambuzeko. Yes sir. Bo wali e Dubai. Bo wali e Dubai. Wali okola mulimu ki? Nali nkola mchiyumba na inga chaba warabu. Walaba ye bizumba bya bazungu. Sabi da bakubanga ntetufu na chance dao kutambula bo yingire chiyumba todda mu fuluma obera mchiyumba soka tye byo wabweru to bimanya. Sote wafayo kumanya bamu no mulimu ebiyumba bya bazungu batemule. Search fa ko katinze natunulira chiri bana bavubuka bali bamulangira ku social media nga nabo bakigumiza nti afunyira abaana ebiyumba by'abazungu mu Dubai tafuna biyumba by'abawarabu afunira by'abazungu. Yes sir. So nawe kye kyakuwaliriza okusindika milioni zonya nange kye kyampaliriza n'engamba bamulangidde nnyo kuba bamulangira abantu abawerako kati nange n'engamba okusinzira ku bantu bana abamulangidde kangezeko omwami ono noteka wasoka sente ezo ze wasoka kuwerezaako baze bakusalira nti soko wereza. Ya baansalira nti oina kusoka kusasula mu kitundu tukuwereze visa. Visa bwefuluma n'osindika balance. Era na visa chenakola. Visa bwewajira bwewajisomako bulungi. Yes, visa najetegereza. Kwali konti employment mu kiyumba ky'abazungu yali visa ki? Yali visit visa. Visit visa kitegeeza ki? Sijja kinyonyola nnyo kuba si kitegeera nnyo ne yangamba bw'otambulirako eyo visa n'ojja wano myezi egyo esatu oba omaze okufuna omulimu ng'ofunye n'employment visa n'angamba Dubai tegaba employment visa ng'omuntu tali wano mu nsi yaabwe omala tuuka wano ne bakuwa employment visa. So yagamba nga mwogera ku WhatsApp oba kusimu nga twogera ku WhatsApp naye. Mumaloboozi. Mumaloboozi ne mu typings. Nagaanti Dubai tegaba visa. Ne bangamba Dubai tegaba tegaba work employment visa. Egaba visit visa bomalo tu kawali ne balioka ba bakukolera employment visa. Oinayo muntu yenna gomanyi. Mwe muli mu mbeera yemu. Sina yo balala bemanyi okujja kero mwala gwe nalaba eyali ku social media nga gamba naye baamubba era nagezaako kubabuuza ne mbagamba ate bino ebitambula ku social media ne bangamba ebyo tobifaako abo just ba competitors baffe. Yes sir. So kansoke nambululemu ku kino. Okay. Omayisikiririza nnyo bannayuganda genda bweru. Kati bakozeseza employment visas. Oli bwakuwa visit visa kitegeeza genda kukyala. Kiwulira. Ata kyennyamira nnyo naddala ng'oli muna Uganda. Okujjako muno miliyoni nnya kumutwala mu bwa made. Okay. Obwa made bwabwerere. Kyovola nti mubeera mu bwa made. Omuwalabu n'akuyisanga bw'ayagala. Kuba aba yakuteeka mu buli kimu. Okay. Okola nga made kyabwerere. Kyabwerere. Kyabwerere.
Negwe no jako omuntu milioni nya. Negwe no jako omuntu milioni nya. Kati president, matono nyo. Bade nsaba tusoke tuteke muko kugana malobozi. Limu abiri, au tuogele kuchintu. Mbaka kasi zanti umchalo ono simu pange. Jeba leko Mr. Mkalazi, bampita Esther. Wali yampa de yampe nambe ino. Njagala kola. Na yini na option zisatu. Njagala chiyumba nga sichaba wala bobanga chaba zungu. Obo wakilina. Eje mirimu njiso vula. Obo wakilina. Oba housekeeping. Nga njagala tambula. Kakati simanyi process evele etia. Na iba ngambi nkontaktinge kwenye namba. Bade njagala Basically, mkwa mfutuwede tuwa ofisi ya feyinga na kutuwa jimiliza tuwa jigala wa banduku wajia kwa senti ya tende mata tugamba netuwa ila claims na kumplini uvanyuma so mundu wa simu gemei vivari vake liyoku gemei na egongi Dubai just wakula COVID ya soka PCR na udamu na wakula nila pili testi kukula kusawe Passport yankatetaina uzeo. Era wana wana watu ambla wajane passporti za wabu. Watu ukenu, ni wachusanga wali yenu. Hede Dubai, tuju wachusa passporti. Ini puti cheta angisi milioni njene kichuru. Kulikuli omulimu, tiketi, visa, sura, kulia vyo na vilio. Tichina uzeo mkwana. Kasoba, kaweya mati sendo jizisa sura. Soko nsindi kile passport copy naka fana nyaka tono na ichifana nchechi ramba katika kati kale sebu nzo kusasula sina uzebu kastani mba ngafunye chokola mba nsawolo kuzisasula chembuza wacho kufa waneno okuveno mwale mkwesa audio note umatu kwa nchia damu kusindika voice note nga mazo musindikira center wachite ochitege the president okuva waguru zibadde gundi kala tabine ifana nyibyo kale sebo naye kubanziteka ko rakwamba denchali mu kibuga naye we nafuna we nkolera with the drone ya kubanziteka ko echida ko kugulya bugulizi ticket kati ekisigadde era ticket singa sente zibaddewo ticket imbadde njisayo olwalero Lero wa kumeka, lero wa mkaga Kusande, kuruwa kubilewa kumande Obado tukila uwan Kakati, amarogo zinga ulide Bulichimunchi ulide Elanga nkulila, ulimu sanyufunyo President, bulichimunchi ulide Mbimba vya wazungu jebi Mbimba vya wazungu jebi Tuina problemu imunti vanyina febali babali mbaru echo Okay To ina bongama chogenda mbuwarabu, kole la muzungu, gato genda mbuwarabu. Aba warabu habali, abazungu habali mbuwarabu. Abazungu habali yu, bako zingafe, afuno musala na yu kutamumala. Echegoza tasoko la kuwa contract ya miyake meka. Ate ilateli yu, mugwira, asoko la kuishi ulinga visa. Teli yu mugwira asoko la kuwa employment. Tali yu, chofanti batu walida wana wafe. Neba njina fe kuvisiti visas. Kwa bobo gama ati chiumba chomuzungu jechi. Ligena mchiumba chomuzungu. Awo muanono employment visa. Kwa ati chiumba chomuzungu jechi li atomu tuwalida kuvisiti visa kurangula. Evi tebili yo. Meidi au sigaro. Lika tulemena kuchiza muruzungu. Munsiyo na bamumanyingo mtu wabata ina wade chikumi. Toi nza mujako milioni nyaa. Olaba nomu warabu kwetu ganti abonya aine mpise mbila temu wagana mukolela. Ateka momu wana guagendo kukozesa. Okuva ku passporti. Omuzungu agendo kukoze sona. Aino teka milioni nyane chitundu. Omuzungu. Okolela omuzungu amanyama teka ne meidi yani au sigaro. Au sigaro teka milioni nyane chitundu azijewa. Ngomu warabu kwetu wane mpise mbi. Gwetu wane mpise mbi, amutela kulichimucho na asasura no ya mumufu ni de. Ushitekera bulungi, mukaluneti, mulekera okufera abantu no kufera abana bano. Bwe muba mugamanti yesa bazungu muba bafunira. Nesisubira yo muzungu musilu.
na muzungu atasobola kutegera usigalo cheki kumujja ko milioni nya ngogenda kola bwa usigalo kujja ko milioni nya ye muzungu cho yagaba sende zisingo muwalago president aba complaining wakafuna labayo chechintu kino fetu chije mwakisi cho sense omuwalabu munsi yonafa ababalabyeko tukimanyi baina sente nyinje zisinge za abazungu gongambe ndio muzungu mukiyumba cha kuwe sente nyinji mbuwalabu eyajjo kulombe yajjo kola ngabwe akuwe sente nyinji azijewa omuzungu akuwe sente nyinje mbuwalabu boligenda ke mbuwalabu nabaliyo bakimanyi teri yo muzungu ayiza kuimirira na mbuwalabu mubyembera mubyensula nemorokaze bavuga abawalabu baina sente nyinji gongambe ndio muzungu akozesa mu nyumba ya kuwe sente nyinji ezisingezo mbuwalabu wali wensonga lwacho mwarabu akuwa ntono atenga ataina nyingi chitegeza that's the standard omukozi sende zebamuwaze ezo kati omuzungu gwe batonda ko butoleze yajjo kulomba munsi yo mwarabu atakuwe sente nyingi okusinga ku mwarabu bosi we osteka so babu zabu za abantu noli balimba omuntu mwarabu uno sente yaze mwarabu ewozi Murukuwa muri Dubai, ochimenta ina wagenda kuja. No mujja kwa milioni. Kati ababa ni wakola video ndi boba afune bimba bya bazungu bo bakola. Hadi nkubulira, buli ayagala kutandika okufera mu na Uganda bya byakola. Ndi nkufunira muzungu. Teri yo mugwira mu nsi yonna akufunira employment visa. Akirizibwa kuwa muntu mulimu. Okay. Asobola kuleta muntu. Nze njagala nnyo mukaluneti ne banno. Mutuwe yo visa nga issuinga mukwira bo bemuita abazungu bye mufedera ko abantu abali to tugenda kola tucha sendezo no mwala okudda chiri bwechiti mukaluneti njagala veyo kunsonge che twagala bufere bote tuyinza kubuyimiriza ne twagala omukyalo mudize sentence milioni nyasi kintu kitono banange si kintu kitono Bulijoba waza teri avayo ntiko tutuamu, ba teri avayo ntituamu, bo mchala unu. Gwala waza ye musiru. Gwala waza ye musiru kuweleza milioni nya, maiche bayi tokola milioni nya wane Uganda. Mbo mutuwala mubwa made, milioni nya. Nebi yibi yumba yiba gamba yiba tuwala mbi yaba zungu, tebi yoba maliliza baba tuwa temu yaba walabu. Nga bali kunusu wenda yiba fundi Saudi. Atenge Saudi ogende la wele. Stop chagendo taking wa mchala unu. Ati wano, omuchala yaze na abalaga. Okay. Fetu kubali nze kuvayo. Nenga wano, teri gwe tutajja kukutatuka kukunsonga ya muchalo. Kuba wali sibi ya social media. Wali. Wali mubuntu. Ayakala senteze, omutu wakuwade senteze. Omuwade visi visa fena tumanyi senteze ayo. Visi visa ya milioni nya. Visi visa ya mweze ni mudola meka. Teweza wade, visi visa tewe temala wade akakade. Ushitegele, miyeze, sabu temala wada kakadi. Temala wade mituwale chinana. Bampa ya mwezi gumusi ya miyeze. Netumuamu wana ya mwezi gumuwe, ili mudola bidola bibiri. Ushitegele, ili mituwala asatu. Nimumu jako milioni nya, mukalu netinganawo olimu sajja. Oli munna Uganda tegeera obulumi abantu webayita mufune sente. Mpulidde ng'omwami agamba nti waliwo k'offisi yali mu Uganda ne galwawo. Wagimanyako? Offisi? Sagimanyako kubanga era nali mbuuza. Nyinza basangawa nga temuli ku simu. Ne bangamba nti offisi bali balina wano offisi naye ne bagijjawo olw'okuba nti abantu baali bafera abantu ne babajjako sente. Abantu abamu na dara ba victim baby ntunga bintu babayo ne ba gaba banawe dzino ntalo za bintu kino tunaba matiza bato chite nga chimazo kutukako kubana ono muchala subira yanda banga mbagamba to trusting a muntu yenna kumuweleza sende ku mobile money nga tolina ogenda kumujja nekwe nokwata milioni nya noziwelezera chimanyi tinabagamba nti abo bafere tokwata sente zo gwo muntu akutwala bwe Neta kukebeza na kukebezo woli mulamu.
Can you imagine? Gwoye mugenye njagala genda kwe nagapo manyi ntera kuna kakade kamune chitundu kekasoke bwako nguwe visa okay nguwe ticket echo choka chikulaga echo butankebero bandi mulamu bandi mulwadde chikulaga nti oli muferi okay buntu alanga ndi mulwadde chitegeza gwoli wokufuna chobala ndi baba tu alamu e ingane mbili mutebaji sobola chasose na kweke nenya bwakala kucha medical Echa mediko ebyete yabimbuza kokubanga nasoka na mugamba ekyokwegemesa na ngamba tota wana kwegemesa kubanga wano tebakiriza kwegemesa oyina kujja ne bakugemerera bwekiba president bwekiba ate bwekiba kati bwogamba tokiriza kwegemesa obulamu bw'omukyalo bw'omutadde mu matiga kyekisooka ekyokubiri covid jali ate asubuka waabwe ekisooka omuntu wotegerera ate muferi Bukuganja kala genda kwe nagamba jangu tugene kutwale. Omukyala tomukebedde oba ali lubuto oba mulwadde. Obekidala omubiri gwe gusoboka. Nga tubudde ne kukya sirimu abantu bayina endwadde endala. Nga tesobola ddungu. Ku message za sente nabyeko eyakakadde akamu n'ekitundu. Eyobubiri n'ekitundu omuntu akakasa atya ati nabo wabusindika. Era nasooka musindikira kakamu ekitundu nga ngambye ke nnina okusooka okusindika mpereze visa. Visa bw'efuluma then visa bw'eyafuluma ne musindikira obubiri ekitundu. Obulina mubonenge document yo nayo nayo nagatu esindika. Era message njina kubanga yangamba bw'omala okuzisindika mpereza kuba screenshot onsindikira era ne musindikira. Kati president. Wagama tino Uganda na UAE tebalina ndagaano kutwala ba housemaid ku kino ekintu omuntu agamba nti jambo okoloba housemaid okyogera kooti baba bafere Uganda teyina ndagaano na UAE kuba ma housemaid okuleka emirimu emirala kati eno ye message eyobukadde obiri n'ekitundu yeyo okay kandabe you have sent ate Florence Nakate yani yangamba abo be bantu bakozesa wane Uganda Florence Nakate yangamba be bantu bakozesa wane Uganda bensindikira nangamba sizize na iza kampuni ya jayo kujja kati nampereze eyo kubanga mukusoka yampereza ndala kati nogwo kubiri nampereza ndala kati kakati wano wenjo kubuliza gwe waterekanga zo documents zo nazona ngera omutima tonnekengera tunafuna mu kintu kyona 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 kityamu era zino okuzitereka mu simu yange nga mazo okulaba omuwale yavaayo era ku social media nga agamba nti baamubba baamufera wali tonabawaayo sente nga mazo okuwaayo okay. Ezaasooka kati ne mbagamba naye ebintu bino nga sibitegera ntandise obyekengeera era ne baddamu ne bangamba ezo ntalo za social media okay. Kubanga teri muntu avaayo na bujulizi nti twamubba naye ezo ntalo za social media kati ne bagamba kasita SB Fajja wano ne ba Alan Kuruzi tugenda kuba tukikiryalinga naye mukaseera ako saavaayo kubanga baali bangumya nga banzizaamu amaanyi nti balina ba competitors naye wali oyagala kuvaayo ku social media yes, mukaseera ako nali njagalira okuvaayo kati nga bangumya nga bangamba ezo ntalo za social media abo ba competitors baffe tebakyalina mirimu okay. Ensonga lwaki bali motoko walabako ku president ngaavaayo kulambulula kwe ensonga Sajira bulungi kuba mu kaseera ako nali nga siri nnyo ku social media okay. So saamulaba kati wakonektinza otya naye noga nti kanzije yajja okuntaasa emabegako nali nga nfollowinga mwami Calvin Kayanja engeri gyazze nga ayambamu abaana nga kale ng'alwanirira eddembe ly'abakadaama kati bwe nalabye nga kinsuseeko batandise okuneegana nti tebannina mu sisitimu yaabwe ne ngamba kanzirikira ebyo mwami Calvin Kayanja anyambe oba banzirize sente zange kubanga okuntambuzako kibalemye president ensonga omukyala zamulemeredde n'azikwasa so nze kirungi nnyo era njagala ebeera ekisambo eri abannayuganda bonna abali eyo kozi bino era bye mbagamba one tekikoma bukomi sente z'okuzibba n'obulamu bwo buli mu matigga okugenda ebweru ng'ogendedde mu bantu abatamanyiddwa okiwulira bulungi ate n'oteekamu sente nnyingi ku bintu eby'obwereere obwa meidi bwa bwereere olaba omuwalabu gwe tutenda empisa embi
atwala maid kubwerere ne passport naji kusasulira naye ataba zungu we babalimba limba ne musasulire sente ezo nebyo bibaga anti bazungu tachiliyo buwalafu kuleka atajimanyi oshiulira bulungi okuleka ngoli akambye kutwala Europe naye kutwale buwalafu mbu bazungu ngabaliriddawo ngabaliriddawo muddungu ngabali waddala so bana Uganda batuvayo ne tubagamba nti aba bantu baferi mukimanye nti aba bantu baferi on serious note nonotalo tetujja kuzikira tetujja kukoma tujja kulwana paka ku muntu asembayo paka mukaluneti ngokute sente z'omuwalo milioni ezi nozimudiza ensonga negenda kweyongera waguru yes tujja bajja kukwatira ku kisaawe toyinza kuma zambiro bonna boli nabo mulaini yenu bonna boli nabo mulaini yenu babali wano babakola ki mwenna bajja kwati kopaka nga sente z'omwana ndo bazirese kuba bulijjo bavayo ne bagamba nti abaana bavayo bya social media uno wali ali Uganda n'abalala bangi nkimanyi gye bali mwemwefuula bali smart nnyo mu nsonga eno mwefuula bali nnyo smart mu nsonga eno bwe mutwale sente z'abantu mwemuli bweru laba muli bweru muzikozeeko zibale byokola naye omuntu okuyiya sente Uganda miliyoni nnyo kimeche kitegeeza oyina owasoso genda okufuna ku buyambi n'olemererwa nabadde nkuba nga ngezaako okuba ku nnamba z'abantu abo bali balangira mu kaluneti naye nzeemu zikubako nga teziyitamu zikutukako obukutusi naye ndaba nga sifunye kuyambibwa ate ng'ebbanga liyiseewo ddene okusinziira kye bali babalangira nti mu mwezi gumu oba otambudde oba mu wiiki nga bbiri nga nze ate nyingidde mu myezi esatu ngenda mu myezi ena kati president abantu omukyalo nga basazeewo basirikira abalangira mu kaluneti gwe nga gwe ogenda bayisaawo oba tubalabula okusemba awanu mbakoowola okkasaagala batwale nti lutalo luli bo omukyalo ono mu kaluneti yeyamubba naye waliwo mwe bakoliikibe okitegeera tubasaba muveeyo mwogere n'omukulu addize omuwala ono sente ze ekitali ekyo mujja kutwevo mujje mujja stagende yes stageza mwene nsonga baina nabo okwegatta wamu batuyambe omukyalo ono yensonga lwaki tetugambye nti ono nono kuba tetwagala mukifuule pasono tukola ki twagala mukyalo ono sente ze zimuddizibwe okukola miliyoni nnya si kintu kyangu nammwe temuzirina si kintu kyangu gwomanyi kibaga nti oli yakubba miliyoni nnyo zimanyi mukyala wuno yazeewolo sanga yasinga kabanja ke nga bakatwala nga yakatwala ali awo sebo mukaluneti ojja kusasula sente z'omukyalo ono bulijjo tuvaayo wano ne twogera mulowooza tweyogeza bweyogeza naye kati omuwala wuno bamuwadde kivisiti visa kitegeeza kukyala mbw'agenda kukola mu kiyumba ky'abazungu lwaki omuzungu teyamuwa visiti ti teyagimuwa eno visiti visa buli omu agishulinga kitegeeza kukyala baana babendi mubajjawo ne mubasuula edubaayi muwala wuno mutwalira ku visiti visa wiiki emu ng'ali stranded ng'ayingira bwamalaayo naye ng'ataddemu sente ze lwaki mufuula abannayuganda okubeera depressed mu mbeera bwetyo gwe n'omutwala atadde miliyoni nnya kitundu mwomutwala mu bwa maidi eriyo maidi ayinza ofuna akakadde kamu kinaana edubaayi nga n'abakola egiri mu woofiisi tebazibawa yogerako nabo abantu abali franka muli emukola na bwa security mukola bwa security edubaayi tubatwala wano nga balina neemployment nesalale waabwe abeera kamu asatu kamu kitundu gwe ngambe nti maidi afuna kamu kinaana lwaki temulumirirwa bannayuganda bantu mmwe ng'ataddemu miliyoni nnya nze nzikiriza nnyo maidi ne bw'aba afuna emitwalo ataano naye nga tataddemu wadde ekikumi naye omuntu ateekemu miliyoni nnya kitundu mubbire eyo president oba mwami mukalazi emirimu gye gyamusukkako obungi abamu n'abakwata mpola mpola naye ng'abajja bakola mukaluneti kyakola si kituufu ate era tekiri mu mateeka mukaluneti akontana n'etteeka ery'okukusa abantu era buno bujulizi kino tekigenda kukoma wanira tugenda kuggulako omusango ku saidi ekibuli bajja kukukwata toli waggulu w'amateeka ga human traffic wano bajja mukwata wano mateeka ga Uganda tojja kuliira ku nsiko bajja kukukwata ne bejenti bo bonna bajja bakwata kubanga kimenya mateeka kimenyeza ddala amateeka okutwala omuntu ebweru nga toli kampani
kwanza bino byonna omukyalo ono singana afunira yo buzibu bwewe kirungi nyoti obuzibu abufunya akyaliwa ne just imagine omukyalo ono bamututte ebwe ebigenderwa bye bitomanyi bamujjemu ensigo bakoze eki bamutidde famire yetandikirewa nga ne gwe batwala ejintamanyi bamutwala kati mama wategeredde ku kinti kituufu wayinza okubanga bakuyisawo akasende konna kwe kuddamu n'enjogera n'omwami mukalazi Maiko ne mugamba lwaki temuntambuza okusinziira ku bye mwogera nti mutambuza omuntu olumala bba wa ssente mu wiikisi bbiri oba omwezi gumu aba atambula ng'ate nze ndi mu myezi esatu omwami mukalazi yazzeemu n'ampereza ne odiyo n'angamba tamanyi era sikolaganangako naye ne mu sisitimu zaabwe siriimu bwe batyo bwe bakola bokasaba mala okukuba akasenebokasaba mala okukuba akasene nga bakwegaana ate baba batuufu fwa wamanyi ko wazibwa wako sente mwoko mwuchatinga na yakuweleza namba za abantu balala gayona akitinga smart na yeto jja kubera smart bano bana Uganda sente za ntuyo zaabwe nawo jja kutuya nako president yasonge no genda kuyambibwa akane okusobola ojimutumya ko amateeka wegali amateeka wegali nze mbawadde notes video bajjajira muveyo mukoleche mwino kola sendezo singa omwami oyo ayagala mutule ku meza musinulinge binebi aina kwatagana nani njagala kwatagana n'omukyalo okay. Nzo mukyala kasitangamba ti buli kimu kyonna kiri oke sinna kye mwagaza ekibuli ya bulungi kozi kyenjagala afune justice okukola miliyoni nyasi kyangu nawe ali mu komenti awolereza bw'otamanyi tozirina tolina gwe wali oziwadde buwi nze omukyalo ono kasanga nti afunya ssente ze oba alisiivinze justice kuba simuwagira nagenda bweru kugendera mu vulugu oyo tetumanyi agenda ki bavubuka bano gye balina eri bannayuganda gwe okutwala omuntu famire ye temanyi temumukebeza bwe muba bemutwala mu battabusi just imagine okutwala mu kitwala ekyo tuweereze ssente ne bakuweereza visa tokoze medico yonna tumanyi tutyo baddala mwagala bantu mmwe mwagala mitima gy'abantu kuba tukimanyi bulungi oganisi bazitunda mawanga abaana baffe babulawo omuntu temumusabye na next of kin na famire ye kumanya nti ddala ddala omuntu ono gwe mutwala ebweru aba mututte be bano temulina kampani Uganda tumanyi tutyo mukyala nti be mutwala bonna tebaddamu kulabika kubanga teri amanyi nti mwabo batwala enamba gye wali okubako ne ku directing okuweereza ezo ssente era ye mujje wazzeemu n'okubako ne wagati bakumanyi gye wali okyatingako nezo odio zonazonazona ye mujje wazzeemu nekugamba nti tebakumanyi anti bakozesa enamba ziri bbiri ku ssatu kati olwavudde kweri nga tebanziramu n'enzira ku ndala kati olwazze kweri endala n'angamba ffe mu sisitimu zaffe tetukumanyi era toliimu naye nga zonna bano abala nga bazirangira wamu era nga bazitusomera lumu zonna nga zonna zaba mukaluneti president omutuufu yaliwa enamba esooka ey'okubiri oba zonna muntu zonna zaabwe zonna zaabwe kubanga tebalanga namba emu enamba zonna ze batambuze namba ezo zaaki zaabwe yes so tujja genda in details kino kikyali kituuza tetwagala nnyo kwogera bingi twagala bana b'obubaka bano besootinga ne kiranta kyetwagala ssente ze zimuddi zibwe kati maama ogambye weewola obukadde weewola ssente mmeka miliyoni nnya bbanga ki lye weetaaga okudda musasula ezo ssente banga kitutte kati ebbanga naye baali bampadde deadline nga 18 ogwokubiri mbere nga mmaze ozisasula kati naye tonnasuubi kutwakulina siina era siirabawo kubanga nali mbaze nti singa mba ntambudde mu myezi gineesatu kwena basobola okusasula ssente z'abaana kibonerezo ki kyogenda ofeesimba singa ssente zitwonera okusasula era baba balina kunsiba oba kuwayo ebyange bye mbasinzeeyo bitwalibwe president ekyo kiba tekigenze wala nnyo omuwala tujja mmuyamba kuba olwo ddala emikono gyaffe katusooke tulwane tulabe ekisendeezimundi kati kino mbuulira abantu abatalina kukiddukamu okusobola okulabanga omukyalo ono addizibwa ssente mukaluneti omu n'abamulangira bonna okiwulira bulungi
naba mulangira bo namba de sangala bamenya manya ochitegere bobe yetegere bwetegeze nti omukuru yaba wakalango omukyalo no kweyaje namba zamwe nayogera naye ne bamubba akasenteke so njagala tukwatire wamu omukyalo nafune sente ze ekitali ekyo tujja kulwana bato kati njagala oweeyo obubakabo obusemba eri abantu bonna bonna abakolagana n'abantu nga tebategeerekeka nkivumirira nnyo era sikikkiririzaamu gwe kwata sente zo nakuteeka bulamu bwo matiga kugenda bweru nga nene gw'ogenze naye naawe tomumanyi ne famire yenyini temumanyi bw'olituuka ebweru ne bikwefuulira oba naakwefuulira ng'omukyalo ono mukaluneti kye yamukoze gwe osuubira ogenda kutandikirawo kuba sente baazimuweereza bulungi nga banyumya ne odiyo weziri naye olwaleero omuwala ayagala saaviisi yadduka okiwulira bulungi so embeera eno nga nayo tonaweereza sente gy'oba ofumiitirizaako ate naawe wenna bw'oba gy'oli nga mukaluneti yakubba jangu kuba nabala gye bali naye nga batya kubanza zino kesi nali nazigoba kuba bwe nvaayo ne nkugamba nti oyo mufere n'omuwa sente zo nze sidda mukuwuliriza okitegeera kuba amakuba amatuufu nga batemedde kanate omuntu asala obusazi nambe saudi nadde dubai nadde dubai osaleki emirimu gyonna giri wano oli agambye imbu tosobola kufuna employment employment za dubai tezibeera wano abaana bonna abagenda makampani dubai yogera nabo tebagenda ku employment esooka twebuuze nnyo ku bantu abakola emirimu gye twagala webuuze ku bantu bataano mukaaga baayitawa okitegedde si kugwa bugwi nti gundi bamulanza abo bonna bola abali ku sente balya okitegedde kale mubeere bulungi naye nga on serious note mukaluneti sente z'omuwala ono ojja kuzimuddiza tewaliyo option endala kale katubatereyo agamu ku maloboozi omukyalo ono gye baali bakyatinga n'omukulu mukalazi ensonga zino tetuziteekayo kuvumirira mirimu gy'abantu wabula tuba tuzitaddeyo gwe wenna wenna abaakola omulimu mu bukyamu osobole okukyusaamu oba okutereezaamu zisigamulishi kale ssebo nayakuba nziteekako lwakuba mbadde nkyali mu kibuga naye bwe naafuna wenkolera withdraw nja kuba nziteekako ekiddako okugulira bugulizi tiketi kati kyekisigadde era sitiketi singa sente zibaddewo tiketi mbadde ngisaayo olwaleero leero lwakumeka leero lwa mukaaga ku sande ku lwokubiri oba ku mande obadde otuukirawo wano